mwebalire ddala era twagala okubaggaliza okudduka okulungi era Ssaabasajja Kabaka awangaale. Mu ssaza Kyaddondo, abantu ba Ssaabasajja Kabaka beeye mu bungi mu kwetaba ku misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka nga baddukidde magombolola ag'enjawulo. Kaggwa Kyaddondo Haji Magandazi Matovu emisinde agisimbulidde era agiddukidde ku Kasangati High School ewa Mulangira Kaadi Simbwa, ne beetoola ebyalo okubadde Gayaza, Bulamu, Kyankima n'ebirala. Kaggo asinzidde wano n'asaba abantu okwewala mukenenya nga bakola ebyo Ssaabasajja Kabaka byatulagira abadduukirye ssaza Kyaddondo mu bintu ebyenjawulo, n'asaba abasajja okufaayo nnyo okugenda beekebeze obulwadde bwa mukenenya nga bagenda ne bakyala baabwe. Abantu bwebabeererawo abantu ba Buganda si ku nsonga eno yokka wabula ku nsonga nyingi nnyo. Ssebo Dr. Ndugga tukwebaza nnyo. Dr. Ndugga ono tabeera ku bya bulamu byokka naye ayamba mu nyamba nyingi nnyo. Ye Omulangira Kaadi Simbwa asaba kunzi wa Kabaka mu Kyaddondo yeebaziza nnyo bannakyaddondwa olw'okujjumbira enteekateeka za Kabaka zonna nga tebatunulidde byabufuzi wadde nga bannabyabufuzi bonna abavuganya gavumenti abasinga basula mu Kasangati, naye bw'ekituuka ku Bwakabaka abantu ba Kasangati bonna babeera b'omu kitole. Naye tulina ekibuuzo kye tukyebuuza, abantu abakulu wano basinga okutegeera akawuka akaleeta sirimu bake baleeta HIV retrovirus, ne tukyewuunya lwaki abantu bakyafuna sirimu naye nga bamanyi engeri gye bamufuna n'enkwata gyakwatamu. So tukubiriza abantu bonna mu Uganda nti sirimu akyalimu mungi nnyo era abantu bakyakosebwa. Endwadde eno eya mukenenya okuba nti eggwa mu ggwanga Uganda, twebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka okumanya anzikiriza ye. Kale nno kyenva neebaza abantu abazze tuduke era tuwagire Obwakabaka. Dr. Frank Ndugwa owa People's Medical Hospital nga ye yawaddeyo emmotoka ya gaffe mulago bagiyita ambyulensi wamu n'obujjanjabi obwedde bakola ku bantu abafunye obukosefu mu misinde gino. Era Dr. Frank asinzidde wano ne yeeyama okusigala nga akwataganye wamu n'enteekateeka za Buganda zonna. Essira sinze disanyo ku kawuka kano kubanga tulina okujjukiza abantu baffe nti akawuka kakyaliwo. Miliyoni namba mu emitwalo ana mu esatu balina akawuka kano, ate nga ku bano emitwalo 85 bakyala. Omubaka omukyala wa disitulikiti wa Kiso Betty Ethel Nalima yeebazizza beene okubategekera emisinde gimu buna byalo kubanga abeera ajjanjabya endwadde z'atamanyi muwendo mu mubiri gwe. Nolwekyo abantu ba Wakiso District, abantu ba Kyaddondo, abantu ba Buganda ne Uganda okutwalira mu tetukitwala ng'ekyokusaaga nga bwe tuli nti tuba tudduka tukitwale nti ali okwekuuma kikulu. Sirimu akyaliyo, sirimu akyaliwa ddala. Ate Kabubu mu ggombolola y'e Nangabo nabo badduse emisinde nga basimbuddwa omwami Enoch Kagoda omu ne Nakibuuka Olive Mary amyuka mmeeya wa Kasangati Town Council. Ng'omuluka tusimbulidde eno mu Stensen mu stensa yaffe ye Kabubu B, era nyongera okubiriza abantu n'okubeebaza okubanga enteekateeka za Ssaabasajja Kabaka baziwoma mu nnyo omutwe. Abantu mu bitundu ebyenjawulo nabo beetabye mu misinde gy'amazaalibwa ga Kabaka ag'omundi ogw'enkaaga mu mwenda. Mu muluka gw'Entinda yo abaddusi basoose kukola dduyiro n'oluvannyuma ne beetaba mu misinde gimu buna byalo nga basimbudde ku ssomero lya pulayimale erya Ntinda Ministers Village bakwata Ssemawata Road Stretcher n'ebitundu bya Ntinda ebyenjawulo ng'eno basimbuddwa Ali Ssentumbwe nga abajjukiza omulamwa gw'emisinde gino ogw'okulwanyisa akawuka ka mukenenya. Abategese nga mmuluka ogw'Entinda nadashamani waffe LC2 mwami Ali Ssentumbwe yategese okudduka Kabaka's birthday run era nga tujjumbira omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka okulaba nti tulwanyisa akawuka ka sirimu okuggwerawo ddala. Naddala abaami Kabaka abakubiriza okulwanyisa akawuka kano muleme kusiiga balala. Nantongo Mirenga y'omu ku bategese emisinde gino olunakulwa leero ategeezezza nga bwe basazeewo okukwasizaako Kabaka mu kaweefube gw'aliko ow'okulwanyisa mukenenya okufuba okulaba nga gulatuukira mu mwaka gwa 2023 ng'afuuse lufumo mu ggwanga. Ate mu munisipaali ya Kira emisinde gisimbuddwa ku kitebe ky'eggombolola ya Ssaabaddu Kira Dr. Fiona Kalinda Nakalinda. Omuddusi omukulu abadde omumyuka wa Ssaabaddu wa Kira Omulangira Si John Ndawula, omubaka omukyala wa disitulikiti wa Kiso Betty Ethel Nalima ne ssentebe wa divizoni ya Kira Gerard Kizito.
baduse olugendo lwerako nadala okuva ku ggombolola y'ekira ne bayita ku nkulungo y'ekira nassa ne bakomekereza bulindo ku kyogerezo ti bulindo bwe bateekereteekedde olusisa lw'ebyobulamu ne bakola n'edduyiro. Dr. Fiona Kalinda na Kalinda siwaba sajja okukomya omuze ogw'okukabiza amaaso obulwadde bwa Mukenenya olw'okubalabya omuwala nga nyiri yange ettongolo afundikira nga bagudde mu ntata ey'akawuka ka Mukenenya. Ategeeza nga mu Kyaddondo ekirwadde kya Mukenenya bwe kikendedde oluvannyuma lw'akaweefube ono Ssaabasajja Kabaka gw'ataddeko amaanyi era n'asaba abantu okwenyigira mu nkola ey'okutaasa obulamu bwabwe. Ssentebe wa divizoni y'ekira Jiradi Kizito yebaziza Ssaabasajja Kabaka olw'okuvaayo n'enkola eno erwanyisa akawuka ka Mukenenya akaali kafuuse ekizibu mu ggwanga nga wano wasabidde abasajja okukozesa obupiira bugali mpitawa basobole okwekuuma wamu n'okukuuma abantu baabwe ku lw'ebiseera byabwe eby'omu maaso. Omumyuka w'atwala eggombolola ya Kira Charles Ndawula ategeeza ng'enteekateeka zino ku buli muluka mu ggombolola y'ekira era ng'abantu bangi bazijjumbidde. Mu ngeri y'emu mu ggombolola y'e Nabweru emisinde gisimbuddwa omwami wa Kabaka atwala eggombolola eno Maria Mundagire ng'ayambibwako mbako omukyala wa disitulikiti wa Kiso Betty Ethel Naruyima. Omwami wa Kabaka w'e Nabweru Maria Mundagire asiimye abantu ba Beene mu ggombolola eno y'e Nabweru olw'okusoosowaza enteekateeka y'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya. Omubaka omukyala wa disitulikiti wa Kiso Betty Ethel Naruyima agambye nti buli muntu ajjukire nti taddukidde bwereere neyali n'ettofaayiri atadde ku bulamu bwe. Ategeeza nti bo ng'abakulembeze beetegefu okukwataganira wamu n'enteekateeka zonna ez'Obwakabaka naddala ezigendeddwamu okutumbula ebyobulamu mu bantu b'omutanda. Ne Uganda okutwalira wamu tetukitwala ng'ekyokusaaga nga bwe tuli nti tuba tudduka tukitwale nti ali okwekuuma kikulu. Sirimu akyaliyo, sirimu akyaliwa ddala. Tumalirire okulabira ddala nga sirimu ono tumugoba mu Uganda. Sirimu ono ng'omulama tugamba nti mu mwaka 2023 obulwadde buno tube nga tubulinnyeeko. Mu ggombolola ya Musale Bwama bakedde kwetaba mu misinde gya Kabaka birthday run mu ngeri y'okwanukula omulanga gwa Beene ogw'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya naddala mu bavubuka. Abantu baffe tuba tubasudde mu gguluka, tulina okubeerawo okujjumbira enteekateeka za Ssaabasajja Kabaka, okujjumbira emisinde gino ate n'okubiriza abavubuka nti obulwadde bwa siriimu weebuli. Bano babadde bakulembeddwamu abakulembeze baabwe okuva mu gavumenti wakati wamu neye Mmengo nga n'abaana bato tebalutumidde mwana jatukunze okusobola okutambuza enjiri okukendeeza akawuka ka Mukenenya. Tulaga ekifaananyi eri abasajja ffenna, ffe tuvaako okusumulula bbomu, twetereze tukozese obupiira, tugenda ebibuliyo by'abasawo abali kudaga mu mira eddagala okusobola okutaasa bannyinaffe. Emisinde gisimbuddwa ku ggombolola ya Musale Bwama mu disitulikiti y'Empigi mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Mawokota ng'abaddusi basoose kuyimirirako ku ssomo lya Agape Christian School Bwama ne bafuna ku lwendo lw'amazzi olwo ne beeyongerayo okwetooloola eggombolola yonna ey'e Bwama. Bano bakuŋŋaanidde ku ggombolola y'e Bwama wano era bakoledde eddwiro era ng'akubiddwa n'olusisira lw'ebyobulamu abantu b'omutanda bafunde obujjanjabi obw'obwereere. Kituyambako kukuuma emibiri gyaffe era n'abantu baffe abali obuli okusala omubiri. Meya wa Bwama Town Council Rashid Nchinga mu kwogera kwe yakubiriza abavubuka okwekebeza omusaayi bategere nga bayimiridde kuba akawuka ka Mukenenya tekazannya ate nga tekanafunikako ddagala.